nze golaba essaawa zino ndi ku kyeyo naye gwe weewuunyeemu nti famire yo nga baagisenze. Gwomanyi obulumi bwe tulina ku gavumenti nga famire yo baagisenze mu mazima. Twazimba nga baliriddawa. Ndi ku kyeyo essaawa za kakati simanyi bantu bange kiki baliko. Omwami oyo bamuyita Masiga Beka era nga awangalira wali mu ggwanga lya Saudi Arabia. Omusajja oyo abambi abadde mu nnaku atwasobola okuba nga twogerezeganya era abambi tasobola kuba nga akkiriza nti famire ye mu ttaka lyadde akazimbako yantegeeza nti abadde yakalizimbira ko emyaka 4 mirambiri. Kitegeeza gye emyaka 6 ng'ali ku kyeyo. Emyaka 2 yajja kusooka kwetereza kugira kugula then n'atandika okuba nga azimba. Naye kyannaku kuba nti abasajja bamukoze bati emboozi ono omwami agenda gikugulira wabula nga tetulaba kuba nga tugenda wala. Nja kukusaba akavidiyo kano kampala ka like subscribinga gwatulaba omulundi gwo ogusooka ate tuyingira okuba nga tutambulira ddala bati Hands for Life Wonderboy UG gwe mukutu kwe tuli yonna gy'osinzira okuba nga tulaba abali ebweru abali mu Uganda naye gy'otulabira webale nnyo olabye ddala. Mwami Masiga Beka yagenda mu ggwanga lya Saudi Arabia emyaka 6 egiyise era bw'ati n'atandika okuba nga akakalabya. Okuva lwe yagenda emyaka 6 yategeeza nti yakakomawo omulundi gumu bwe buti era nga yali akomewo kukakasa naddala that is after 2 years. Oluvannyuma lw'emyaka 2 yakomawo ko wano asobola okuba nga akakasa ku bimu byali asoose okukolako era nga kyemu byali asoose okukola ekyalinga ekikulu kwali kuzimba nnyumba. Ennyumba eno abaddemu n'omukyala n'abaana 3 balamirira era ku ttaka lye limu yali ataddewo kapaati bwe yali agulidde maama we asooka okuba nga naye azimbako ate ennyumba ye. For starters n'asooka azimbira mukyala we n'abaana ate n'atandika okutambuza obulamu era ng'agamba wali mu ggwanga lya Saudi Arabia yakakola emirimu egisoba mu 3. Yakolako kuba cleaner yakagendayo wabula n'atandika okuba nga akola gunnagula olw'okuba akasente ke yali afuna kuba cleaner weewaawo kaali akeetaaga okuba nga akongerako era yasalawo okuba nga akongerako mu mbeera ey'okwongerako ku mirimu n'atandika okuba nga akakalabya. Omwami ono owulira ebigambo bino ojja kuggwamu amaanyi bambi musajja wa tosobola kuba nga okkiriza era mu bimu akozewo kwe kulabira famire era nga kyasobola okuba nga abadde yakabawa oba kyadde yakeetuusaako ebadde ennyumba ebadde mu Lubigi awo era eno gye bamenye basooka ne bamenya ogwasooka then ezino ezaddako okuba nga zimenyebwa naye bambi omusajja wattu ennyumba gye yali amaze ebbanga oba ebisiibo nga yerekereza buli kimu gyasobola okuba nga ate oboolyawo nayo emenyebwa. Bambi tayagala kwogera bigambo bingi wabula ebisinga twabinyumiza mu inbox n'agamba ekyamazima simanyi nsobeddwa omukyala simanyi wamuzza. This is a family. Mwami ono yantegeeza nti mukyala we baviira ddala wala bava side za Western yangambye Bushenyi yes nti wala eyo kati nteberezaamu omuntu amaze because omukyala bw'amaliza okusoma yajja e Kampala. Kitegeeza naye mukimanyi si kyangu kudda waka na family naddala ng'obadde omanyidde obulamu bw'ekibuga nti n'omukyala awo wennyini kumpi wabadde alina edduuka eritunda bino ebintu bya bulijjo so ng'agezaako okuba nga naye apangirawo obulamu then n'omwami eri gy'akola ate nga contract ebyembi eri mu kuggwaako mu mwezi ogw'omwenda omwaka guno. So mawulire ga nnaku nnyo omwami ono bambi omusajja wattu anombojjereza ennaku kati njagala owulireko wano nti muganda wange si byangu. Eno ndi mu kubonaabona akayumba kange ke mbadde n'akazimba naye mu butuufu tugenda kuddawa ddala omuntu wa wansi. Yo Starbex basobodde ogirekawo ne balekawo ebintu kwegamba tuli mu nnaku njereere tetulina ngeri gye tuyinza ku expressinga mu kintu gwe teeberezaamu essaawa za kakati nga tolina bantu bo naye ng'ennyumba yo baagisenze. Akankubuuza ekibuuzo ekisooka essaawa za kakati ng'olese ekyo tunuulira ennammanve zonna kampuni eziri ennammanve waliwo okyawo lutoba ziki kampuni ezirimu tetumanyi bannyinizo naye bo webali naye ffe omuntu wa wansi kwegamba tebaagala tubeereko ke tubeerako nako kati essaawa za kakati abantu baffe bali mu kubundabunda tuli eno mazima twerekereza ne tubeera mu kubonaabona akayumba kange mbadde n'akakama naye essaawa za kakati abantu bange simanyi na ki kye baliko. Kibi nnyo tetumanyi ki kye tugenda kukola era ndowooza Katonda wano we tujja okuba nga tugamba nti bambi essaawa oyingire mu mbeera eno. Nabalaze jjo emboozi y'omukyala ate Bobi Wine oba abantu bwe bagezaako okubakwatizaako because ekituufu tebasobola kuba nga bakwatiza ku buli omu wabula nga oyo ye basobola okuba nga bamuyambako naye woowuliriza
kati omwami ono nga Baker musajja wattu contract eweddeko after 6 years. After 6 years contract eweddewo agenda kudda atandikire kuki. So biba bya nnaku nnyo and you can't imagine how deep this can be. Naddala nga kikutuuseeko nti omuntu awulira nga byonna byabadde teberezaamu awo wa myaka mukaaga wabula nategeddeko ab'emyaka 4 awo omukyala gwe nalabye yajja 1956 and this was before government nga tenaba nakujja mbuyinza 196 kati oyo omukyala gwe twabalaze. This was before NEMA came into power okusobola okulaba nga bino byonna etandika okuba nga bivunanyizibwako. Then ndowooza nti Buganda, this is a time you intervene because abantu balina ebibuzo bingi. People have been paying obusuulu for the last 10 plus years. Bw'obanga ddala ogamba nti you're the owner, you're the right people okuba nti ekiwandiiko kye mwalaze nti ate mwe baba basasula obusuulu wabula oli okukozesaawo alina okufuna olukusa okuva mu NEMA nga ne poliisi teyalufuna. Bino ebintu byo si byangu naye emboozi y'omwami ono kanjikuwe mu bulambalamba agogenda okuba nga ombulira but it is really heartbreaking. Ngenda kuwa ne Lutamaguzi Ssemakula kansuke Lutamaguzi Ssemakula honorable ng'abagamba nti Bobi kino kyayogera nti mujja kiwula. So kitegeeza mwenna we need to join hands okulaba nga ate ebintu bino bikolebwa mu butuufu wabyo. Yes, NEMA eyinza okuba ntuufu naye engeri gye bakikozemu abantu mbalirire. We have a free land, ettaka ddene nnyo mu Uganda tusobola kuba nga tulimalawo. Kyemmanyi bano abantu batinye okulaba nga baoccupyinga ettaka lye tulina mu Uganda. Mbalirire bagende bazimbe gye balina okuba nga bazimba oba olyawo. Bw'ati Honorable Lutamaguzi Ssemakula bw'ategeezezza ate ku nsonga ya NEMA lwaki erina okulira abantu. Eno kansookese kaddamu ono then nkwe Honorable Lutamaguzi ate tuyongere mbulira wansi awo akikyolabye mwene emboozi. Simanyi kye baliko. Naye abantu mbu order from above kyeki. Junior abantu twayingira oli muntu mubugumyeko. Twagenda okusenda okujjaawo. Aba abantu ogulawo bupoloti abantu okuzimbawo. NEMA yo yaliriddawo essaawa ezo. Amu weeri wo waliwo ki kasita naawe okyogedde ku live. Amu yo weeri waliwo ki si lutobazo olwo lwonna mukiwulira. Twakava ku basuubuzi bali babadde bakuba omulangafu ifulisi alinga ifulisi ne baggala amaduuka kakati bavudde ku basuubuzi kati batandise okwona amayumba. Mukiwulira President Kyagulanyi kyayogerako tukkiriza nti ennyumba muzikonye mubasasule. Ani abasasula? Mubasasule gavumenti sasula. Bwe Buganda Land Board olina busuulu olina lisiti y'abantu abo baddojjamu busuulu bantu ba Ssaabasajja Kabaka abo oba waggwanga ki oba wa ddiini kyabo bantu ba Ssaabasajja Kabaka noonya lisiti ogitwalire mwami Museveni nti baabano be wakoonedde amayumba go kuba Buganda Land Board si yabakoonedde amayumba ye badde ebasoloozaamu. Kakati gwe kwata lisiti y'abakirayanti bo gwe Buganda Land Board olina balooya